Kulika iyo mukumula moko tugenda kubata yongera iyo na gatali ko mfufu amalala. Abantu banji kati ekigambo ensuku bakiwulira mu mfumo ngabazira bako mbuzali nyingi nyebuddu mu myaka egyedda wadenga kati zigenze zizikirira. Mbuzi yaffe ya Uganda zabu leo tukutute bushenyi mu bugwanjuba bwa Uganda awamamidde ensuku z'oludde okulabako. Bagamba nti okutambula kulaba. Naji Uganda nsingaga erimu ebyewunyisa ntoko byomanyi n'ebyobadde tonnazuula omuzungu kyava gitume kula lya Africa. Mu kitundu kye Kagoma mu district ye Bushenyi ku lugodolo de Kasese w'osanga ensuku ezigodde akaleka. Abayizi balabirira obulungi naze ekizira bisa obulungi ne ziyimiriza abayise. Bw'ozitunuulira ng'osinzidde waggulu waazo olaba ebitooke ebyesudde amabanga ekibiyamba okukula obulungi so nga n'omuddo bagulima mu buli kadde olw'ebitooke ne bitinta nga buli w'okubayiriiso kiragala omukwafu ddala yakwaniriza. Endabika y'ekifo kyonna kw'olabira nti ekitundu kino kikyali kigimu ddala nga n'abaayo amateeka g'okulima bagakutte butiribiri ekireetedde ensuku okulabika nga ngimu ddala so nga na buli maka g'olaba olabira ddala abantu abali mu mbeera ennungi ddala. Enguudo mu kitundu kino nazo njoyoote bulungi ddala ekiyamba abaayo okutuusa ebyamaguzi byabwe eri ababyetaaga mu budde era nga buli kadde olabayo akuyitako ng'ayolekedde akatale afune ku jjamba. Bw'obeera kuno olengera ensuku eziri ewalako ne w'oyimiridde nga n'abali eyo bonna tewali gw'onyooma olw'endabirira ennungi gye bawa ensuku n'ekitundu kyonna ng'embeera eno ereetedde ekitundu kyonna okukulaakulana. Demezi tubanoonyeza ebindi bye tunaaba tuusaako lwe tulisisinkana. Wano ku Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo mu ggulire lye tutuumye Uganda Zaabu. Buli lwa mukaaga mu gataliiko nfuufu tulambule ffenna.